kale nze waso Emmanuel still mwebale kutugoberera trust media Uganda waso my YouTube channel babuza ko muri mutya abewe rumuje togeremu abagala documentation zeze ziganya fulu ma passport elimende bibi muje ngwe ku betufu you know obanye nutu wasomesa mko waso Emma consultants ntubabulire chokola tofunira documentation zeze njawulo binji bijja bivo gani access building lwagalondi eye jakola emirimu namba bivo elimakati ku screen elike kigambo che ne yange lyao ku mabali elike linya lyange tuogereganye imo call yeah WhatsApp like that kakati nyineza wanja okogera ko nga nsonga ya sensitive ekwatagana ku Amawulire nze ndi muna Amawulire blogger naye nasoma Amawulire nagasoma onu a diploma level kende zamu kwa kayafo nkaitamu on a diploma level era nenga madira Ukraine Media Institute sada yo kusoma olwa time name sigadde ngoma nyine ensi bwe tutwala speed Amawulire twagengira twegomba abagalimu nakula negomba nayagalanga nnyo bano Amawulire bano wammanga nayagalanga nnyo n'oludini ntege nawulizanga nnyo emboozi ze nawuliza kukutera kaya owabukedde Josephat Seguya ye namulabanga nga byakola binyumira ku TV ne Frank Walusimbi I can say those are my icons ne MC Cats mu business eno nti banamuli bagitwalinga ne walobo ogamba Amawulire gabadega nyuma nnyo ebbanga eriyise Amawulire twakulaga ali free people could talk about each other mu buli mbeera nga oza omusango bakukomerera ne bakwogerako Amawulire at first abaagalimu baagakolanga nga tebatunuulidde kyebafunamu wabula baatunuuliranga buweereza era banamawulire mabega tebaalina nnyo ssente banamawulire bafunye nnyo ssente ku mulembe guno okuva 2010 okudda waggulu Amawulire gali so commercialized ebiseera ebyo Amawulire tegaalinga gaakugula Amawulire tegaalinga ngako ba funders njogera kuba sponsors abagalimu abagateeka mu ssente ne gatunyumira abo bonna bonna ebiseera ebyo tebaaliwo mu Amawulire bazze balinnya ku mulembe guno ne public nga Uganda ne bannayuganda tebaamanyanga Amawulire Amawulire kyekigaza ga evolving amu tebakiwanga nnyo budde nti osobola okugula Amawulire n'obeera ng'oga owninga ngeri ogakozesa ky'ogaagala omulembe gwo guzze buzi nti whereby you have people abalina obusobozi bw'ensimbi aba owninga Amawulire gano kati nga they can do anything with the news okitegeera Amawulire ne gagenda nga kaseseetuka ne gava ku nnono yaago eya okusomesa entertaining educating n'ebirala bigenderako twagenda tuva ku nnono eyo mpola ne tudda ku nnono endala ey'okuba nga Amawulire gali commercialized n'oba nga mulimu field ekibayita amafuta g'omusasi omunamawulire tajja ku store yo nga tolina ssente it's very common mu media industry eno kati olwoli mukubira akasimu nyinawo store asobola kubuuza entambula yange weeri oba nfunira muwa ne tuva ku Amawulire agali hard news agali realistic ne tugenda ku Amawulire agali featured stories kyentegeeza kyekirwa nti Amawulire amazimbe nti abantu osobola okuzimba emboozi n'etambula okumala akaseera nga nzimbe buzimbi ng'ejezimbirwa naye ng'eri pushed by either money or the influence of a brand oba mufuna kati awe tuli mu Amawulire Amawulire olw'obuze gwo kwagala ssente tukolera ssente kati kirise problem naye nga nezi industry zetukolera TV radio zitaddewo nnyo ekintu zikitaddeko ettefaali ekyokuba nga Amawulire gafa ngatya nti olwokuba nti ensi yafuuka commercialized nga ya nsimbi TV zino zolaba tezisasula baana bulungi nezi radio teziwa baana bulungi ssente kati abantu abalina ssente abategedde nti Amawulire ga mugaso era gasooka okupushinga n'osigala ng'olirevant n'osigala ng'otambula ne babanga be balina obusobozi obusasula abaana bano ab'Amawulire kati ne babanga Amawulire gano abali mu media fraternity eno bagakozesa ekyo bo kye baagala oba ntegerekeka
Kati tuweranga kuwa mtu wamalo kusasula, oba oina kukorela kwezo interests ze. Zaba ya gala. Kati, okuweranga abanamode wakula ku interests ze abantu, abalina obusobozi bwensimbi n'abamanyi omugaso gwa Amawulire. Nti Amawulire, abantu basinga Amawulire gachuse. Amawulire nabagamba, abantu baina mkusede, bakusanga PR. Oli abeera onagamba nti okulanga kampuni yange kinza okubeche bay. Kanfuke socialite. Of course, bajja kulirating abagambe kale, ekyokulabira ku katwe Lwasa. Bajja kugamba nti, Lwasa, owa Lwasa events, automatically akalonga bakayiseewo. Mutamanya. Lwasa watavani eye Masaka akalango kaba kaiseu mutamanya. Are you getting my point? Scenario wetu bwekolati bweri mbade cha kugamba nti munsonyo kana ale kaiseu nti Amawulire gabiranga gasesetuka ne gava ku values ze galina kati biche bizze nokubira nti Amawulire gatwalibwa abantu abalina mwaka sente oba balina abagategeera nti ga mugaso banamo yolo kuba tebalina sente bavu tebasasula bulungi media houses zaabo abantu abalina sente business eno bazze ne batandika okubakozesa era ne mulaba zibaita intimidations ne Amawulire nti kati okulopa kunji nalita siuli ya uli nyumbu za mugenda mukoti but it is too much now oba mufuna bulicho uligoyo gena kona tasima ngomo gendeko koti yedamula oba polisi ye kuchima echo chima zo kutama Amawulire abafeze Amawulire Amawulire Tegakyaanyuma Amawulire Tegakyaanyuma Amawulire gajudde obulyankwe Amawulire gajudde ekikokula obunafusi bujudde Amawulire onfuna buli muntu wali wamanya nti katono mwezi jo mugati takiriza banamawulire bali bakola ki kusemberawo ekyo kiri Amawulire obo mfuna olokuba nti banamawulire they are working to please abo abafundinga projects zino kati banamawulire tukolera ku interests zaabo abalina obusobozi okutulabirira ekyo kiri mu media industry era kise business bubi nnyo ekyo nkubulira mazima that is why solokola ba story netambula Amawulire nga terina nadala mu entertainment nga terina nnyo kyegatta ku entertainment yaffe ngechusa bukyusa bulamu bw'oyo omuntu omu alina byagoba n'olaba nga Amawulire gonna galitunuliza eriiso era kise content mubi nnyo nekibanga content waffe osanga content buli lunaku YouTube nga content yafaanagana Amawulire gavudde kuzibaita merits Amawulire gavudde kuzibaita core values ningayingiramu eyembeera y'okubanga gafugibwa bufugibwa begati intimidation zokute bane Amawulire Amawulire Tegakyaanyuma Amawulire gafudde era tuka tugenda kusigala kana kakola zino stories za mbyalo community stories ziko wabichi wakati otya nokogera ku muntu omuntu omwogereko kote kuchimencha obasi aide kubire simu ekugambe kiki obonfuna embera je tugenze mu kati eyo obonfuna tocha sola kola story ngeri nokuba ngabe wakubanga bano yino abasajja bakolanga Amawulire ne gabanyumira nga they can talk about anyone. Eyali mugwanga muno. Naye kati oyogera ku muntu muganda wange. Enkeera bakera kubulizaawo. Sebo mukulu emagundi omwagazaaki. Obwakitegeera. Sebo mukulu gundi omwagazaaki. Okitegeera. So awo media industry wegenze nti we have lost the value. We have lost the core. Oba mufuna bulungi nnyo. Tufiriddwa ebyo. Industry byandi bali yimirirako. Au kato tuse. Edaba nabachi ntumbabulira Amawulire mwina bagalaba. Amawulire Tegakyaanyuma. Tegakyaali gari getu wako langa. Olwachi. Olwe mtuwe binji. Olwaba wate giranti Amawulire. Gaso kututumula business yo. Gaso kutunde rinya liyo. Chovala wadaba nga. We have few characters. Ezibu tikida Amawulire. Tuso bero ntukula story mo kumala o emeze vili. Ngerote tingida kubantu batono. Edakenu bedakenu. Edakeno bedakeno okitegeera obwesi gwa Amawulire tebukyaliwo ne obwo discussing ano omuntu emboozi kubala ba Amawulire muno mu Amawulire tulina mu banamawulire tuba twogera era mugamba nti banamawulire balina olugambo lungi naye kuli banamawulire ebintu byebamanyi bye batayogera mu media bye bingi emboozi ezibeera off camera nga kamera teriiko nga munyumya ku bantu ze zisinga okubeera ennyingi era ze zisinga okunyuma era ze zisinga n'okubeera embi okusinga ezemboozi
zemula ba mukamera imboza jja mukamera ebera edited obwanza rojiro ozaako ojiwa no buddebu okitegera you just know guy no yegenda kola impact bweki kanjikole mu ango bweti enegenda kola bweti kanjiwe ango bweti ne ebera off camera tiba bidala karatebe bajamuli babisigira ne batabiyogera ne katutuse mu scenario zinga buli gobo nyumya naye abako recordinga buli interview buli nobo nyumya byona muntu mbozi ku simu omuntu asigala tracing simu yo kati after some time ogenda kulya ngamarobozi gali kinze chebamo laba entalo sili mu media nze wala audio zempulira ku internet sometimes nogamba eno lwachi bajitadde eyajitadde abadalo ozachi ngora bet the direct conversation in between one party to another nenga eri ku internet sasa no chitegera nenga you know kati so akavuyo kanji maulire era kadoza maulire agenda kudda ku content na wa green coat dalabika kati nje batu bagenda niko kulabanga cause amoli tegacha tabula bulungi tegacha tunyumiranga ruli ule bizibwe ne mbiye bigire mu byo mingi nyo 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 nenga ejerese echo ndoza utaba na nsimbi sometimes abula lya milimu kuva ku core values rate ya more ni bangi Kennedy seba mulaba you see same stories no laba story no ni ekomo wikeri ne gira mu ange no ne chuka mu katini ne dabweti ne dabweti oba mufuna bulungi nyo soka dabina na bivude moyo scenario zinti amaulire gafugibwa bufugibwa walu abanyiga mapesa gago onanyiga wano ni mufuna kino omunananyiga kino ni mufuna kino yetugenga tuli munnecha ne scenario gwetu na yenga tudde ku coworkers betuweleza abanyumirwe nafe abaweleza tunyumirwe tumpakitinga society but ndaba nge kizibu okujjaho ngebyofuna bitiridde nebyofuna byanamuli nga tebinaterera ha mwana wa mama wachaliwo okuloza kunji nyao obofuna that's why intimidation zazomzira banyinji e wala bya court bilinga bya wala bya court ushitegera amaole bega tusiza nega amid this everything we still keep moving on tunasigala watuweza bana yugana mbulimbea aba mufunda nenga kama ulili gukati mazibu chikokola chili mugulile muganda wangi chikokola chili mugulile obuli yako bunji nyo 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 ushitegera you cannot now trust anyone maulili tegacha lidinga wenga bela ngati gali free unfair nze wasebandilo.